Sabbiiti ewedde bannayuganda bangi tebajjumbira kulonda kw'abassentebe ba disitulikiti zaabwe nga kw'otadde n'ebibuga. Tebaalufudde public holiday sekyensuubira kuba amakampuni gonna agali muno ate nga mangi agatwetoolodde gonna maggule era ndowooza olaba around buli muntu agenda kukola. Kino kye kiwalirizza ab'akakiiko k'ebyokulonda okuvaayo okulambika abantu amakulu agali mu kulonda abakulembeze bano. Akakiiko kaagala okusaba Bannayuganda nti okulonda kuno tukusse kwesira era tuveeyo mu bungi tulonde abakulembeze baffe ku mitendera gino egya local government kuba ku local government ez'ebitundu obuweereza bwe bubeera budgets parliament zeeyisa ez'okutumbula eggwanga ziteekebwa mu nkola ku mutendera guno ogwa local government ku sub-county oba kugombolola ebintu byonna bya government biteekebwa mu nkola. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Julius Mucunguzi alambuludde abantu abagenda okulondebwa olunaku olw'enkya. Olunaku olw'enkya ennaku z'omwezi 27 guno omwezi ogwa January 2026 kategese okulonda kw'abassentebe aba municipalities awamu ne city divisions nga mwotwalidde ne ba councillors abatuula ku mitendera egyo mu bifo ebyo ebiri mu municipalities ne city divisions. Okwetera eggwanga lyonna tulinamu municipalities ne city divisions 56 era mu bifo ebyo okulonda mwe kugenda okubeera. Mucunguzi agamba ebigenda okukozesebwa mu kulonda byonna byatuuse dda mu bibuga eby'enjawulo ne munisipaali okwetooloola eggwanga lyonna. Akakiiko k'ebyokulonda keetegese era ebyetaagisa byonna ebyokozesebwa ballot papers, registers, ballot boxes, buli kimu ekyetaagisa already kyatuuse dda mu districts ezirimu municipalities ne city divisions era we zinatuukira ssaawa emu ey'okumakya olunaku olw'enkya buli kimu ekyetaagisa kikujja kubeerawo. Abakozi b'akakiiko k'ebyokulonda beetegese era bajja kuba balinze okutandika okutambuza okulonda. Ono era ayongedde okutegeeza ng'okulonda bwe kulina okutandika ng'abantu 10 abaalambikibwa mu mateeka weebali nga bwe baba tebannawera okulonda tekulina kutandika. N'olwekyo akakiiko k'ebyokulonda kikava kategeeza era kasaba mu bifo ebyo ebigenda okulonda abakulembeze bano ku mitendera gya municipality ne city division tebaveeyo mu budde bakeere balonde basobose okulonda okutandika mu budde n'okugalawo okulonda mu budde. Waliwo n'ebifo ebyalemererwa okulonda ababaka ba paalamenti olw'emivuyo egyeyolekera mu kulonda okuwedde. Gamba nga Kibanda North mu disitulikiti y'e Kirandongo nabo baakuddamu okulonda ababaka baabwe olunaku lw'enkya. Mulimu ebifo 3. Waliwo ekifo ekya Kibanda North mu disitulikiti y'e Kirandongo abo tebaalonda ennaku z'omwezi 15 kuba akakonge kaaliko ekizibu. Waliwo abalonzi ab'omu Ibanda municipality mu Ibanda district abo nabo tebaalonda kuba akakonge kaabwe waliwo ekizibu era akakiiko ne kayimiriza okulonda ne kategeka nti okulonda mu bifo ebyo kujja kulondebwa kwa lunaku lwa nkya. Waliwo n'ekifo ekirala mu Ajuri county eri Ajuri eri mu district eya Eleptong mulimu polling stations 18 ezaaliko emivuyo era akakiiko k'ebyokulonda ne kasazaamu okulonda mu bifo ebyo mu polling stations ezo era nako okulonda mu polling stations 18 kujja kuba kwa lunaku lwa nkya ennaku z'omwezi 27. Mucunguzi talemye kutegeeza abo bonna abalina okwemulugunya okutwala ensonga zaabwe eri akakiiko kasobole okuzitunulamu. Omuntu yenna alina okwemulugunya ku nsonga yonna. Oyinza okuba nga weemulugunya ku mukozi w'akakiiko, oyinza okuba nga weemulugunya ku results, oyinza okuba nga weemulugunya ku ngeri ki gye baakuyisaamu. Ekkubo eriri mu mateeka erikirizibwa kwe kugenda mu kkooti. Hasfa Nanvuma, Agafeeyo ku Spark TV.